Doctor, buzibu ki obuyinza okuva mu kwesiba olubuto singa mba kifuddeko kijjanjaba oba genda mu bakugu okulaba nti batereeza oba bansomesa ku ngeri gye nnina okulya olubuto luleme okwesiba? Actually, okwesiba kw'olubuto bwe tuba nga tukola summary mu Luzungu is the mother of ailments, ye maama w'endwadde ezisinga obungi. Naye abantu bakigayalirira. Lwaki? Okwesiba kw'olubuto kuvaamu endwadde mu mitendera esatu. Ogusooka, omuntu abeera awo atandika okuba nga somuka nga guwunya, akamwa kawunya, abeera n'olulimi nga lukeseera luli kootedi, lubaako ebintu ebiri kootedi, atandika okubeera ng'akoowakoowa, nkooye, depression, abeera awo ng'alinga omuyinike, yenna teyeewulira bulungi, then atandika okufuna gasi mu lubuto. Then omutwe buli kaseera abeera ku panado, abeera ku ki kati ye, then indigestion. Kugamba olubuto lutandika okubeera nga kubanga ebintu ebirwamu mu lubuto bitandika okugenda nga kuba tebituula muli nga bodyesawo yemmwanyi n'ogipakirawo n'ogiteekamu nedda biba bimuvinga up and down. Kati agenda okutandika okuyangamba ekintu kinsimbye muno, kinsimbye wano, kinsimbye wano, mpulira ebintambula mu lubuto, abamu bagayita mayembe, sigisimayi bigalanga. Naye nga actually olubuto lukola ki? Lwesibye. Then batandika okubeera nga kubanga tekyayagala kulya mmere, appetite efa, abamu otulo tubula, batandika okubanga ssenyiga tabagwako, then abantu ng'abo amaanyi g'ekisajja oba g'ekigazi gagenda. Yes! Amaanyi gagendera mu kwesiba kw'olubuto. Kubanga omusajja gwonna gubeera drone mu lubuto ogezaako okusootinga ebintu ebyesibye. Kubanga buli muntu obeera mu lubuto, blood has to body system. Kyova olaba nti baba kowa, baba sumagira, okumuteekawo ogenda okuddamu omutunulako nga yenna asumagidde. Then bafuna ssenyiga atagenda, then batandika okwekyawa. Omuntu ayinza okusanga abaana awo nga bazanya n'abakubaakuba n'omugamba nti babadde ki? Ah, baveewo. Kagamba body system ekoze ki? He's getting irritable. Kati eyo n'ebeera phase esooka. Awo abantu beekolako nga bwe baagala, ne bamira bupenadi, ne banoonya ebigaji, ne banoonya biki, ne banoonya biki, ne banoonya biki, nga twalabye problemu ezoogera ate olutu olujja kweyongera kwesiba. Kati bwe bivaawo bitandika okweyongera. Kitandika okuvaamu haniya w'embuto. Oyo haniya w'embuto ebiseera ebisinga ebintu bibeera birwa mu lubuto bigenda bikuta your stomach walls ne ziweakening ebenda nibanga ebifuluma. Kyovola n'atandika okuleeta haniya w'embuto, bireeta hemorrhoids. Omuntu atandika okugenda mu toilet kati agenda bw'avaayo ako toilet paper agenda okulaba ng'alabako omusaayi naye nga talaba kimuluma. Ezo hemorrhoids. Ekivaamu bagenda malwaya nga bagatugenda zirongosa. That takes you to surgery. Ndabye abantu banya abajawano nga babasalada hemorrhoids omulundi gumu ebiri. Abantu 95 ku buli 10 abalina hemorrhoids bateekwa okuba nga balina history w'embuto okwesiba. Ne haniya w'embuto asinga. Ne varicose bana abamu batandika okubeera n'ebigeyo. Olaba abantu abalina agasuwa ganene ku mibiri ago aga bulaaka. That's part of it is constipation. Appendicitis. Era ebiseera ebisinga olubuto bange kasita afuna constipation ogenda okwenta appendis bagigyemu. Yes, that is what? That is constipation. Then ageza omuntu atandika okugenda nga putting on weight kati ekyo kireeta endwadde nga meningitis kati ne bwana agenda mu toilet esingayo obuyonjo mu nsi yonna n'agamba tajja kugenda mu mbeera za bufumbo kumala mwaka ajja kufuna UTI. Kasembuto zanika nga kubanga zesiba. Then batandika okuba ensusu zifwa, n'atandika okuwoleza ensusu, n'agenda n'anoonya abakola ensusu, n'abanoonyawa, n'atandika okubavuma nti eddagala lino terikola, naye nga problem olubuto lwesiba. Then kireeta n'omuntu okubanga afuna cramps, naddala abakyala batandika n'okulumizibwa nga bagenda mu nsonga. Kati bonna batandika okunoonya simanyi hormone medicine, simanyi kubalansinga hormones, when actually problem eri ku lubuto kwesiba. Kati olwo doctor? Lubuto kuvaamu kansa, kubanga ebyenda biwanvuwa ne babisala, ne babigatta, ne babisala, ne babigatta, ogwokusatu bivaamu kansa oluusi. Ebyenda biwanvuwa, batandika okufuna bladder disorder okufukafuka, batandika okufuna omuliro mu bisimbi by'ekyama, oba mu daddala abakyala batandika okulumizibwa wansi, bwe labulya nga alina omuliro, naye nga byonna constipation. So, mmere ki omuntu gy'alina okulya? Emmere gy'olina okulya okusobola okuziyiza okwewala okwesiba kw'embuto olina kujja ku time extension center first and foremost. N'omanya mmere ki ekwatagana n'ekika ky'omubiri gwo, ekwatagana n'ekika ky'omusaayi gwo, body system gy'egenda okusanga very easy okwewala bino byonna byonna bitwogedde. Ekirala ne tukubuulira n'engeri y'okunywamu amazzi, n'omanya ne raffe gisigo gwe z'olina okukozesa okusinziira ku body system yo.